Mugamba mutya kansubire muli bulungi mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugyegatteko, genda maaso n'ogyegattako, gwatanaba gyegattako nyiga kaalo eryako osobola ogyegattako, kijja kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero mbaleetedde ku nsonga yaffe y'okumanya eddagala we lifaanana litya. Olunaku olwaleero mbaleetedde ekiyitibwa Kyukamba. Kyukamba oyo bw'atu bwafaanana nga w'omulaba. Kyukamba njagala omumanye afaanana atya, jjanjaba ki, njagala mbikubulireko ebitontono. Naye ng'okusookera ddala njagala olabe afaanana atya, bamutundawa, omujjawa, omusangawa. Kyukamba bw'atu bwafaanana nga w'omulaba. Okitegeera, Kyukamba oyo asangibwa mu butale obutunda ebintu ebya bulijjo, obutale gye batunda ennyaanya, butungulu, kyebyo weebityo. N'oyo Kyukamba gy'asangibwa. Bw'oyingira mu katale fuba okulaba ng'ogenda ng'obuuza ku bana abatunda ennyaanya, butungulu, doodo, bikyebyo weebityo, be batunda Kyukamba oyo. Bamulina bulungi nnyo. Atundibwa kisinziira engeri gy'osanzeemu oyo amutunda. Okitegeera sayizi eyo gy'olaba osobola okutuuka ewantu n'okasanga ku nnusu 4 oba nnusu 3 oba n'osanga batunda 2 nnusu 5. Kwegamba kisinziira ku oyo amutunda engeri gye yamusuubuddemu. Kyukamba bw'atyo bwafaanana, mulungi nnyo. Kyukamba mulungi nnyo, ajjanjabira ddala. Kyukamba oyo olina kumukolamu kye bayita juice. Oba oyagala okumufunamu obulungi, olina kumulya nga mubisi, ojja era okumufunamu ebintu ebisinga. Alimu vitamini A, vitamini C, byonna mu ebiri omwo muyo Kyukamba. Kyukamba atereeza amaaso ne agabaddemu agalina ekyalo eri ne gafuuka aga white. Atereeza amaaso bulungi nnyo. Atereeza amannyo agabadde agaliko ebya yellow ne gafuuka aga white. Kyukamba oyo akikolako bulungi nnyo. Nja kuba mbibalaga mu maaso eyo enkwesa gy'olina omukozesaamu. Ekirala atereeza feesi, ajjamu oluyinja mu feesi wamu n'embalabe. Kyukamba oyo gw'olaba ekyo kyonna akikolako ekyokutereeza olususu. Abakazi, Kyukamba mulungi nnyo okutereeza olususu lwammwe wamu n'embalabe. Bingi byajjanjaba. Okusookera ddala kasooke mbalage, Kyukamba oyo ng'ogenda mukolamu juice, sooka omwoze. Olina kumwoza n'amazzi agookya. Eyo gy'olaba binika efumba amazzi, taddemu amazzi agookya. Olina kumwoza n'amazzi agookya olw'ensonga abamutunda wano bamuteeka wacaafu. Kati olina okusooka n'omuggyako obukyafu obwo kungulu, ogenda kulaba ng'akyuka ne kkala nga tumaze okumwoza awo. Naye ng'ekikulu kya byonna, sooka ofumbe amazzi gajje bulungi nnyo, ogateeke mu kasefuli oba akataasa akantu konna, osooke omwozeeko bulungi atukule n'amazzi agookya ago, kugamba obuwuka bufe. Kuba Kyukamba oyo ng'obadde omusogodde, ng'obadde omukozeemu bulungi ka juice, osobola n'omuwaako omwana omuwere, omuwaako obujiiko nga 2 nga temuli sukaali. Okitegeera, ndowooza omulaba wakyuse kkala kungulu. Bw'atyo bwafaanana Kyukamba. Bw'atyo bwakola ki? Bwafaanana. Nkugambye okumufuna olina kumugula mu butale. Abeerayo bulungi nnyo. Abeera mu bana abatunda ennyaanya, butungulu, kyebyo weebitwe be batera omutunda. Bw'atyo bwafaanana nga w'omulaba. Okitegeera, bamuyita Kyukamba. Kyukamba oyo mulungi nnyo. Mbadde nkunnyonnyola endwadde ezagezako okujjanjaba. Wano nkulaga ku nsonga yaffe eri gye nabagamba okubalaga buli kika ky'eddagala ne we baliyita ne we liba lifaanana, nga njagala byonna obirabe. Kati Kyukamba bw'atyo bwafaanana, omulabye ndowooza. Mulungi nnyo. Ajjanjaba endwadde ez'enjawulo. Mulungi nnyo ng'omukozeemu juice ogenda okumufunamu. Okitegeera, omala omukolamu juice toteekamu sukaali, munywerewo nga bw'ali. Kigenda kukolera bulungi nnyo. Ogenda kutereera endwadde z'onaaba olina zajjanjaba. Okitegeera, bw'atyo bwafaanana. Funa bulungi akambe nga katukula gwagenda omukolamu juice, oba olina akuuma ke bayita blender ako, kijja kuba kirungi nnyo. Omukubire mu blender omwo, kuba ajja kuba ayanguwa nnyo omukubira mu ka blender ako. Okitegeera, kati owo nga ogenda mukubamu juice, nkulage enkula gy'olina omukolamu. Olina okusooka n'omuwatako akakutako okungulu ako. Kikiri kye nagambye nti olina okusooka n'omwoza n'amazzi agookya bulungi n'avaako obukyafu. Okitegeera, kuba buli woowaata jjukira oba okwata ku kikuta kino.
kati oba wamwozeza bulungi n'amazzi agookya obuwuka oba bwafudde ate naawe obeera wanabye bulungi n'engalo n'amazzi agookya. Kati omala omuwaata bulungi nga bula bwetyo bwemaze omuwaata mubajjulemu makkati obusaleesale ng'obusuula muli mu blender mwogenda omukubira okitegeera bwotyo olaba omusalasala mu bwotyo mulungi nnyo omuntu atabaamu na buzibu bwonna talumibwa biwuka okitegeera aba mulungi nnyo omala musaleesalemu oteeke mu blender omwo. Nkugambye ajjanjaba atereeza olususu mu face nnyo ajjamu oluyinja mu face ajjamu embalabe okitegeera bulungi nnyo ajjanjaba bulungi nnyo omubiri munda akujjanjaba bulungi nnyo. Nkugambye atereeza amannyo agaliko ebya yellow agafuula ga white singa oba ogezezzaako okubeera ng'omukozesa okitegeera. Ekirala mulungi nnyo ku maaso okasalamu n'okawummuza ku liiso lyo bulungi nnyo abeera agenda litereeza bulungi nnyo. N'ekirala ne wano oba omunywa mu juice era ofuna ekirungo ekyo ne kigenda mu maaso go ne gatereera bulungi nnyo nga gabaye tegalaba bulungi abeera ajja gatereeza okitegeera. Oyo ayitibwa Kyukamba bwatyo bwayitibwa mulungi nnyo bingi byajjanjaba bingi ddala. Just njagadde mukulaga engeri gy'afaananamu omufuna otya omusanga wa omukola otya omugjamu ekyo ky'olina omukozesa bw'otyo mukusaleesale nga bwe musazeesaze omukube bulungi mukube blender bulungi agonde omale teekamu ku tuzzi nga bulabe bwe ntaddemu otuzzi oba ogenda kumukuba mu ka blender ako kitegeera omuteekamu n'oteekamu otuzzi otutonotono otufumbeko nga tuwoze bulungi otutonotono kisinziira bungi bw'olina naye n'okuteekamu ku tuzzi kusobola okumukuba okitegeera. Ati womala funa akasengejja omusengejje ogenda kukalaba ka juice bulungi nnyo nga kalungi ate olina okukanywa nga temuli sukaali toteekamu sukaali okitegeera kanywe nga temuli sukaali. Oyo Kyukamba abeera agenda kubayamba mwenna omwami n'omukyala agenda batereeza bulungi nnyo ebyo byakolako byatereeza okitegeera. Kyetaagisa mu butuufu ng'obadde olina obudde buli lunaku n'okakuba n'oba ng'okanywa buli lunaku n'oba nga mu kifo ky'okunywa juice okunywa kifo ky'okunywa soda kifo ky'okunywa juice mu maduuka okunywa biki kirungi n'onywa oyo Kyukamba omukuba bulungi nnyo n'omuweza ndowooza omulaba kawo ka juice okalaba bwatyo bwafaanana ng'omaze omumukuba. Nkwagaliza omunywe weetereeze olongoose omubiri gwo kuba mulungi alongoosa omubiri gwo munda wamu ne kungulu ku lususu. Gw'alina embalabe alina obutuutuutu bwe bayita oluyinja mu feesi alugoba bulungi nnyo. Bwetyo bwe tubadde olunaku olwali tutunuulidde kye bayita Kyukamba engeri gy'afaananamu enfaanana kikyo osobola mukola otya okumuggyamu okusobola okumulya oba okumunywa bwotyo bw'olina omumukola. Ate abalala bamumeketa nga bamumeketa muwogo okitegeera. Kati gwakubyemu juice naawe obeera okikoze bulungi nnyo obeera ogenda kufuna omugaso ogwo gwagezako okujjanjaba bulungi nnyo onaba omukubye bulungi juice nga bwe mukubye bwentyo. Mwetegereze bulungi nkugambye ayitibwa Kyukamba nkubulidde gyatundibwa gyasangibwa endwadde sizimazeeyo zajjanjaba. Nja mubaleetera nga mbalaga bulwadde bumu nga mbalaga engeri gy'olina omukolamu kikyogattamu okujjanjaba ekyo ky'olina okujjanjaba. Nja kuba mbibabuulira nga lero mukitegeera nja kuba mbibabuulira olunaku olwaliro tutunuulidde afaanana atya Kyukamba bamutunda wa nina kumujja wa nkubuulidde okitegeera ku nsonga yaffe eri ey'okumanya eddagala engeri gye lifaananamu n'owe baliyita. Olunaku olwaliro tulabye Kyukamba bwatyo bwafaanana nsubira omulabye bulungi nnyo. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti gyegatteko kijja kuba kirungi nnyo. Mwebale kubeerako mbaagala nnyo Mukama Katonda abakuume mweraba.